Nsereko Muhammad visa bagenda baba giri pokings ngira tachasobola kulinya bungereza abe bungereza ngira basaba no kuombefu Pretty Patel omuyindi muna Uganda na chigando omuyindi Pretty Patel abadde akola mu home office bamu jem ne baleta mu mutula kirungi nyo mwafunye omukulembeze omujja Kabaka Charles Jari oba King Charles owokusatu Jari sisitimu ya chusi ngenda basa bano buvunanyizibwa mufune etteeka eryo nga bwe lyaliisizza mulikwate muliteekeko ebbaluwa namutayika buli muntu yenna muwandikire home office ya Bungereza ne migration department mugitegeeze nti omwami gwe bayita Muhammad Nsereko ajje Bungereza okweyagalira mu ddembe lye Bungereza erya freedom of speech freedom of assembly nga ate yeyadduse mu Uganda alesadi bazitakkiriza bannayuganda kwogera tabakkiriza kusharinga kintu kyonna naye ng'atadduka najja mu Bungereza okukolera effujjo mukwate etteeka lino bbiri mugiwulire Abazungu mugiwandike bulungi nno muwandike buli muntu naye mubeere abantu 10 mwekka mumala muwandikire home office nga mugiwadde ekifaananyi etteeka lyaliisizza buli omu home office mulisirikane mu paliamenti mube bapaba ba paliamenti abakiikirira omwami mu nnaku 10 wa nnaku omwezi gumu Nsereko Muhammad visa bagenda baba giri pokings ngira tachasobola kulinya Bungereza omukulembeze omupya wa Bungereza aliko tayagala muntu alinnya ddembe ly'abantu eyo likodi nagifunye ne information egirina wana mwenna baganda baba bali mu Bungereza twetaaga abantu abati 10 abalina obutuuze bwa Bungereza n'abalina papula za Bungereza kwata ekifaananyi kya Nsereko Muhammad wandika statement etteeka lyayisizza nga limenya obuwaayiro bw'abantu okufuna eddembe lyabwe abantu 10 mukole petition muteke ekifaananyi kye muteke ko byayisizza mubisindikire home office ne parliament ya Bungereza mu mwezi gumu asigala na visa ya Bungereza nebuka oyo asoka asigale wakati akolile fujjo kubanga tosobola kwagala kugenda kufuna ddembe mu Bungereza ng'ate wamwe gye bakuzaala olesyo yonoonyeeyo ngenze mu ggwanga lya Amerika mwenna bana Uganda bali mu ggwanga lya Amerika ngenda basaba ekigambo kimu Nsereko Muhammad alina visa ya Amerika waya myaka emeka I don't know mbasaba n'obuwombeefu muwandiikire Secretary of State muwandiikire Migration Department ya Amerika mugitegeeze ku bukyamu n'obuvubu bw'omwami ono mutegeeze basenta bamwe omwami ono etteeka lyayisizza kyokka ng'ajja mu Amerika n'ayogera nga bw'ayagala n'awujja emwojjo nga bw'ayagala n'akosa sente z'omuwa omusolo n'ayogera by'ayagala ng'ali mu ggwanga lya Amerika naye ng'e Uganda gy'ava alese bannayuganda basibye emimwa sibi bigere nga tawakiriza kwogera so ezi ensi bbiri namwe mu Amerika mwetaaga abantu 10 bwekka muwandike petition mugisindike nga mutandika ebifaananyi bye etteeka lyayisizza na buli kimu mubisindikira mubasindika baseneta bamwe mubitwale Migration Department ne ku Border Control Unit omwami ono munawe abantu 10 nga muwandise ensonga zezimu nebazifuna tagenda kusigaza visa ya Amerika bagenda gyeyako asigale na mukatogo gyeyakoledde fujjo kubanga ziri ensi zi democratic buli muntu wa dembo okulekana nga bw'ayagala azironga zita kubi muntu sisa sobata mulekanidde so okikole bulungi nnyo mutegere buli tutataga abantu 10 mu Amerika tutataga abantu 10 nenga muli abantu 10 na 10 bongeza tutataga abantu 10 nenga muli na 10 na 10 ekyo nkivuddeko sigenda kiddamu anti yalese amaze okuziseteeka atajja mu Bungereza bajja mu Amerika mukole ekintu kye mbasabye kagige visa ze baziri voking asigale waawe nani mukyala gwe eyawasa kagige mu Bungereza nkulamusiza mwanyina ze kansubira libulungi kiwawasa tokimanyi One was on Sajo Mofere, two was on Sajo Masamilivu, two was on Sajo Eka Windows, was on Sajo Tainabu Funanizua. To the extent, about the MP almost four, approaching 15 years, Taina Nyuba mu Uganda. Centers take out. Centers take out Bakas Avenger Wood, Tavern Dubai, mu 5-star hotel. Ainaka Sajo Ke, Kabuloka Kabakas. Nga ko kekati kabakazi ku nyonyo ku kisawe ntebe ne kabalagire bakagi mu busanga mu hotel ona ba fulume Dubai nga wali wali nyente bajja sente ze wazi malide nsere kasobola kuspelinga mtu alugwa dola ku mukazi mukomo sajja to the extent omwami ono akala kasiba kabasajja biwojjo na wana bakaze moto keze mpewo bwa amalo jimu wa moto keye mpewo atina mu setting abasajja bakwano mukazi amarate kenyinyi ajja musange kusawe ya mugube amujje ku moto kajja muwa kubanga abaya musawe amufira bufezi ye yenkula kati mwebe naba wala abaloza tumusajja kumunde musajja mukezi nyo musajja mufunyo nchiddamu omwami lesele zonaza akoze mu parliament azimali de mu kujja biwojjo ya bakazi e Dubai yafura yo hotel omukazi abane mu hotel rumalili zono ngabera alinya kusawe ntebe ngagenda Dubai kusikana nsere kwa isinganya mukubo buli lunako achikola mu wicha hizo chikola mu yesa baka abasajja beyebaseeko tubala
baka abakazi baasubize motoka nazowa ate bwa manaba city ndavuka ne babakwana bwa maro mukwana nafuna footage na bulichimuye kinyina je na yechimire moto kwana asirika bloka ne bachimire motoka nga mukwati de mwezi soka ya sisi sabato kubanga bwe kulambo uli musajja mufire kati mama boya wasa asirika Muhammad bungereza tuyambe necho tichimu te wamanya chi wawasa teddy politician bonsiyo na nadala mu katugemu Uganda atasobola kwefuna butuze wewe uzibacho utasobola kwefuna butuze kubanga ichisoka ya yika windows echo kubiri yali wokubala mubazi lwachi te yadda mukwana mukazu muzungu ya mutwalako na muwe mpakula soka wewe kubanga ina nabane bungere ina bana mu America je bali abana bakuru je bali lwachi lwachi ta kwesaba mukazu wole na muwe mpakula ile yajja kwana kubanga yagala kufera ono mukufera bakaba sugar daddy alinganga noli mukuru malinga mukwana gwoli bakazi nuwe gashumba kasabuni je mizeje bakola kati gwe mukazi gwe kulabo wewe bungereza wegendeze ndoza mazoba sabuno jinyomo naba antu abali mbungereza chiwedde kati ndo zanjala tandika na information ntufu yewedde alright ntandikile waje njala tandika wete yoseli manyiko lukuhoni na njini toileti naba yembo na kwebali ndo zoruwaro njala mutandiko kwe tegeleza unakule bankwata yoseli njata ndewa kabinja kaba sajja nga akasakabinja kaba temu kubaka batujuka gende kabominge ekitebe cha buturu mu Uganda nga yagala kulaga bano image nti Lumbuye gomu kutte kubanga bampita mutuju aina akabinja kaba tuju e Uganda era ke kajene kalumba embassy ya mwe kimu kijukira bulungi nyo mu kijukira bulungi nyo kino kibalaze lwaki kivudde ludda wano akatambi komugenzi Jenosalim Sareke ya fulumi ya Uganda Lumbuye bumwagala ja mufuna ne katongole nababulide banga likayo na ye eyo yali second attempt nga attempt ya soka jibate kamu senti ne banfuna ne bantwara jabale mberera eyo yali second attempt ngagwe na family members be which is okay aina reason capacity yiyo ka kati second attempt bwe banga ali mukomera ne bagala bateke wakabinja ka abatu jubagende balumbe ekitebe kya buturuchi bakirumbe deni bakole report mu investigation bagambe nti akabinja kalumbuye ke kalumbuye kitebe kya buturuki automatically akakodyo kaba kali kajjabba kule kubanga batebe baraba no sense man bali bagenda kumpa tabanka soke na ye chaaga ni kibajja te bachikola kubanga njara kujipiza omukuru ono ayizo ku present system en sete mulaba by the way nga sina genda we njagala mwoze nebagala bateke wakabinja ka abatu jubagende balumbe ekitebe kya buturuki bakirumbe deni bakole report mu investigation bagambe nti akabinja kalumbuye ke kalumbe ekitebe kya buturuki automatically akakodyo kaba kali kajjabba kule kubanga batebe baraba no sense man bali bagenda kumpa tabanka soke na ye chaaga ni kibajja te bachikola kubanga njala kujipiza omukuru ono ayizo ku present system en sete mulaba by the way nga sina genda wenjagala mu wulize